bamalayika bayitibwa ba seraphims. Kati ate era bamalayika bano bennyini we babeerawo, okubeerawo kwabwe kwe kuleeta omuliro. Y'ensonga lwaki nga kkanisa twetaaga tusabe Mukama tuweereze bamalayika bano ab'omuliro, kuba omuliro guno bukuumi ate maanyi ga Katonda. Ebiseera bingi tetulina kuba tetukisaba, naye nga tulina okukisaba Mukama atubatize n'omuliro. Kino ekyogerako mu Isaiah chapter 4 verse 4, kubanga Mukama atukuza na muliro, ng'ogwo omuliro bwe bukuumi bwaffe era ge maanyi gaffe mu nsi ey'omwoyo, era ke kabonero ak'okubaawo kwa Mukama Katonda mu nsi ey'omwoyo. Mukama akwetoolooza ekisenge eky'omuliro. Tulaba mu Matayo chapter 18 verse 10, Mukama ayogera ku baana abato nti balina bamalayika baabwe mu ggulu, abaana abato. Ate kye tulina okumanya mu Hebrews chapter 1 verse 14, Mukama agamba bamalayika bonna myoyo egiweerezebwa okuweereza abo abagenda okusikira obwakabaka oba obulokozi. Kati tulina okukolagana nabo kuba baliwo tuweereza mu linnya lya Yesu Kristo. Baweereza abo bokka abajja okusikira obulokozi. Kyekyo ekyogerako mu Hebrews chapter 1 verse 14. Era ng'eno ntegeka ya Katonda bamalayika babeere nga balinaffe era tukolagane nabo, ng'obalagira mu linnya lya Yesu Kristo era bakolera ddala ekyo. Kati ate waliwo ekibinja ky'abamalayika abalala kye bayita bacherubims. Bacherubims bano beebo aboogerwako nga mu kitabo kya Exodus chapter 25 verse 19 okutuuka ku 21. Bacherubim kuba Mukama we yali awa ebiragiro engeri gye balina okuzimbamu akasanduuku mu baana batambuliza okubeerawo kwa Katonda. Akasanduuku ako banka ito by box, naye nga tegeeza Ark of the Covenant, kwaliko ebitonde bya cherubims. Cherubims zate kugamba type ya malayika, kugamba nakyo kibinja kya malayika, naye bana te baba banene ddala, baba banene. Bano be bamalayika abaali mu nnimiro ya Edeni. Adamu yamala okwonona, be bamalayika Mukama be yagamba bagende mu kkubo eribadde litwala Adamu okugenda ewa Katonda nga takyasobola kutuuka ng'enkolagana ne Katonda ne bagigawo. Zezo malayika ezaziba ekkubo eryo zo ate ziba nnene. Zino tuziraba mu kitabo kya Ezekiel chapter 10 verse 12 ne Ezekiel 4 n'okuva ku verse 4 kutuuka ku 5. Zino malayika cherubim zo omulimu gwazo munene, zezileeta okubeerawo kwa Katonda era zezijjawo okubeerawo kwa Katonda. Okujja kwa malayika zino cherubim ziba nene nnyo, zitegeeza okubeerawo kwa Katonda. Okubeerawo kwa Katonda ekuba mu kanisa, cherubim zino zezileeta okubeerawo kwa Katonda. Tuziraba mu kitabo kya Ezekiel chapter 11 verse 22 okutuuka ku 23. Okubeerawo kwa Katonda ekwaleka ekkanisa, tuziraba nga zeetwe zatwala okuleka okubeerawo kwa Katonda, ne zikujja mu kkanisa ne zigenda zikuteeka ku lusozi olw'ebibi n'okwonoona okwaliwo, ng'abantu babalabula tebakkiriza. Ezekiel chapter 11 verse 22 okutuuka ku 23, Mukama atunnyonnyola wano ekirooto kye yalaga Ezekiel n'aziraba nga zizza okutwala okubeerawo kwa Katonda kuve mu kkanisa. Era awalla mpozi yati kyenyinza okugaa ku malayika zino, ziina amaaso emibiri omubiri gwazo gwonna ziina amaaso nga bonalaba ekinyonyi ekyo peacock, nga bonalaba ekinyonyi ekyo peacock. Peacock eina wogitunuulira olaba eina engeri y'amaaso, engeri gyeyatondebwamu, eina engeri y'amaaso omubiri gwonna, design oba enkola oba engeri gye batonamu omubiri gwayo, olaba eringa eyina amaaso omubiri gwonna. Kati zino malayika ziina amaaso omubiri gwonna, era zino malayika cherubims ziina face nnya. Face wotunula eno olaba face ndala, otunula eri face nnya, maaso walala, mabega walala, mu side ne side walala, nga face emu ya mpologoma, face endala ya muntu, face endala ya kinyonyi ki ego, face endala ya mwana gw'endiga. Zino cherubim ziba n'ebiwawatiro bina.
zino zezitula okubeerawo kwa Katonda. Wezijja ziba zirese okubeerawo kwa Katonda. Era zino mu kifo ky'amagulu zirina kugamba byoyinza okuyita wheels of fire. Zirina nga bw'olaba oba obiyinza obiyita nga olaba emipiira oba ng'oba emipiira gw'eggaali ebintu webito naye nga byaka omuliro nga wezitambula bye bijja byetooloola naye nga zirina ebiwaatiro bina, zirina feesi nnya, zirina amaaso omubiri gwonna. Zino nga ze zijjawo okubeerawo kwa Katonda oba ne zireeta okubeerawo kwa Katonda. Ekkanisa ebaddeko okubeerawo kwa Katonda ze zireeta. Era zino ze zitwala okubeerawo kwa Katonda ekkanisa weba eyonoona ze zijjawo okubeerawo kwa Katonda ng'etula mu Ezekiel chapter 11 verse 22 ne 23 zaatwala okubeerawo kwa Katonda ne kuvaawo. Era tuddamu ne tuziraba mu kitabo kya 1 Samuel chapter 4 verse 18 kuba wano baali mu lutalo, Israeli yali mu lutalo. Kati we baali mu lutalo bwe baali balwana nabo ne babasinga amaanyi ng'ate balina akasanduuko, balina akasanduuke kano akwaliwo okubeerawo kwa Katonda. Kakati musajja wa Katonda ekiseera ekyo baali bamuyita Eri. Eri yali ali mabega ng'eri maaso abasirikale balwana, naye omu ku basirikale n'ajja n'amugamba babawambye era babasinza amaanyi n'akasanduuko bakawambye. Ark of the Covenant, essanduuko eyaliwo okubeerawo kwa Katonda bagiwambye. Era baamugamba ekyo Eri musajja wa Katonda yali yakaddiye, yagwa bugwi mabega bw'ati era n'afa teyadda ngulu olw'okwekanga teyadda ngulu. Era waliwo mukyala wa mutabani we, mukyala wa mutabani wa Eri eyaliwaawo, weyawulira ekyo naye yali ali lubuto ng'anaatera okuzaala. Weyawulira ekyo olubuto ne lutandikira omuluma, era etandika omuluma. Omwana gwe yazaala n'amutuuma Ichabod. Ichabod nga kitegeeza okubeerawo kwa Katonda kuvudde mu Isirayiri, kubanga akasanduuke baali bakatutte nga bakawambye abasirikale oludda luli olubawangudde. Eyo story yonna osobola ogisoma mu 1 Samuel chapter 4 okutandikira ku chapter 3 wonna osobola ogiraba. Naye nga kino kyennyini kye njogerako 1 Samuel chapter 4 verse 18 naye nga kyengezaako okulaga nti zino cherubim ze zibireeta okubeerawo kwa Katonda ne kuba nga weekuli. Zezo cherubim zireeta okubeerawo kwa Katonda okuba nga weekuli. Ate n'ekirala, malayika ng'onaategeera bulungi malayika, ekyasinza okubeera ekirungi igwe n'ozitegeera mu bulamu bwo mu nkolagano ne Katonda. Era kye kimu ku bubonero obunaakulaga nti tusinza Katonda omulamu. Era ye Katonda yatonda eggulu n'ensi. Kino wonaabeera nakyo mu bulamu obwo, ojja kwawulira ddala Katonda omulamu n'enkola, oba tugambe enkola okuva nedda gye twali tumanye ey'ekkanisa. Ojja kyawulira ddala kuba olina okusooka okukkiriza nti bamalayika ddala weebali era bakwetoolodde. Omala kukkiriza mu ggwe n'otandika okugenda ng'otunira obubonero bamalayika bwe bakulaga osobole okutandika okusensinga, okutandika okumanya nti ddala waali wano. Kubanga okugeza, bw'obanga olunaku olina emirundi gy'osaba n'obudde bw'asalawo n'osaba, bw'onaaba okituukiriza ng'ogenda okituukiriza lw'onaaba weerabidde, malayika ajja kukolera akabonero kujjukiza. Kati kwolwo lunaategeera nti kitegeeza malayika ali wano kumpi ankoledde n'akabonero kano nzijjukire nti nina okusaba. Kati obwemu ku buntu obutono obugenda okwongera okukulaga malayika waali, otandika okugenda okwetegereza, otandika okubeera nga n'obwoziviridde omanya nti kati waali naye ayimiridde sayidi eno oba ayimiridde sayidi eno. Ojja kuba omuwulira naye ng'enkolagana etandika mpola ng'otambulira mubutukirivu, mu kwenenya n'okwetegereza ebintu eby'omu mwoyo. Ogenda wetegereza nga buli mbeera gy'obeeramu oga kati wano Mukama andaga ki. Kuba Mukama abeera eddoboozi lye libeerangawo nga lyogera, naye tulina kuba bakkakkamu odyetegereza. Kuba bamalayika tojja balaba nga tolina kukkiriza nti weebali. Kati ate bw'omala okukkiriza otandika okuwulira nti ddala weebali. Ekyo ky'osobola okuwulira ky'osobola n'okulaba, ekyosobola okulaba ky'osobola okukolagana nakyo. Kijja kuba kyangu, kijja kwanguyira nnyo. Ate ojja kwongera n'okizuula enjawulo gy'owulira munda mu ggwe n'enkolagana gy'olina n'ensi ey'omwoyo
bona botambulira mubutukirivu, gwe kenyini ojja kuba mujulizi nti mazima tusinza Katonda omulamu atali ku nkola kugamba eyekkanisa enkadde eyokwogera obwogezi ku bintu naye nga mutufu tebiriiwo, kale nga tukimanyi nti babyogerako. Naye gwe kenyini onaaba olina kyolabye mu bulamu bwo, ojja kumanya nti ddala tusinza Katonda omulamu. Kati soko oyawulewo obudde oba okusabanga. Ekintu ekyokusaba mutima ky'omutufu nze ndaba tekirungi nnyo, ng'obeera osaba mutima ng'ogamba Mukama zijambi otayagala, onteekemu omwoyo gwo, okwagala kuno obulamu bwo. Ekyoba okisaba mutima kye kigenda okukuleetera ebyo ebitali birungi maaso ga Katonda bikuveemu. Ife tetulina busobozi buva ku bintu ebyo, wabula kisa kya Katonda yabituggyamu. Kati gyakoma bi tuggyamu n'akuteekamu omwoyo gwe n'okwagala kwe n'obulamu bwe, otandika okufaanana bamalayika. Kati w'otandika obafaanana, kiba kyangu okukolagana nabo okweyoleka gy'oli. Era n'oba nga bakweyoleka gy'oli tebajja lumu, sinzira ku nkolagana yo ne Katonda ng'egenda ekula. Kuba okusooka otandika kusuubira na kumanya nti weebali, n'oba osaba n'owebaza Katonda olw'okuweereza bamalayika be ng'oba obalagira mu linnya lya Yesu Kristo bagende bakulwanira entalo, otandika kumanya nti ddala weebali. Era n'olunaku lw'osooka obbalaba ojja kuwulira buluzi ng'osaba ozibidde n'amaaso, omanye kati weebali. Ate n'olw'onaasooka obbalaba osobola okuba ng'ozibiridde naye gwe n'olaba, naye ng'ozibiridde ekyo Katonda asobola okukikulaga. Jokomo kimanyiira osobola okulaba ekitangaala naye nga malayika omulaba nga kitangaala. Enkolagana egenda ekula n'olyokulaba ate ekitangaala kugamba ky'osobola okwetegereza obulungi n'olaba nti kati kino ekifaananyi kya muntu, emikono giri wano, omutwe guli wano, guno kino kiri wano. Ne Daniyeri bw'osoma Daniyeri okuva ku chapter 1 n'ojja n'osoma chapter 3 n'ojja n'osoma 4 n'ojja n'osoma 6 n'ojja n'osoma 8 n'ojja n'osoma 10 ojja kulaba Daniyeri ebirooto byafunanga. Okusooka ali teyetegereza bulungi malayika, naye enkolagana ne Katonda yatuuka ekiseera nga batuula ne boogera. Ne mu kusooka yalinga amanyi waali, n'addako ng'awulira eddoboozi, n'addako ng'alaba ekitangaala, n'addako ng'amulaba nga batudde nga boogera ng'amukwata nako. Kati enkolagana ejja ekula bukuzi naye nga kisooka nakukkiriza, kubanga eno wa Katonda tusooka kukkiriza ne tulabako. Ew'omulaba esitaani yasooka okulagako abantu we maamala okulaba ne bakkiriza ekyo kye balabyeko. Neffe ne wa Katonda osobola okulaba ekyo ky'okkiriza, era w'omala okulaba ekyo ky'olabye osobola okukolagana nakyo, era osobola okuyingiramu ekyo ky'olabye era ky'owulira naye ng'osooka kukkiriza. Kubanga Bayibuli etulaga awatali kukkiriza tosobola kusanyusa Mukama Katonda. Kubanga okukkiriza zeziringa sente nga ozigeza ku sente wano ku nsi. Bw'oba tolina sente n'ogenda ku dduuka omuntu n'omugamba mpaayo kino, tajja kuwa, ayagala kumala kulaba sente, nga tajja kufaayo ofaanana otya, wenkana otya naye gwe kasita omuwa sente. Ne wa Katonda bw'ojja n'okukkiriza kubenga watandise jjo okubeera omulokole oba omukristaayo, naye nga gw'olina okukkiriza okutuusa ku kipimo ekyo, munne Katonda ajja kukwaniriza era ajja kukulaga buli kimu. Era okukkiriza okutono era munne kujja n'ebibala byako kuba kutono, naye nga watali kukkiriza teri asobola kulaba Mukama Katonda. Kati ebintu bino mbeera mbikubuulira biyina engeri gye biyamba okukkiriza kwo n'okwange okkula. Kati ate oba ogattako naawe by'osoma eyo ne by'owulira okuva ku kyaki eyo, fuga ffenna ne tukolera wamu okulaba nti tuyambagana tutambulire mu butuukirivu, mu kwenenya, okukkiriza kwaffe kukule tugende mu ggulu. Akaseera kano ke tulimu we luba lugendo nga tutambula wano tutuuse ku lusozi oluwanvu kwegamba olusozi nga lw'oyinza okulinnya naye nga kwegamba luwanvu ddala nga lulinganga bw'olaba akasozi akakyasinza okubeera akawanvu ke wali osanze ng'okalinnya kazibu. Kati ke kaseera ke tulimu mu nsi ey'omwoyo, wano we tuli buli omu waali kaseera si kaseera kakudda mabega, bodde emabega ogwira ddala kyangu okugwa. Kubanga kana kasozi kayimiridde kati kasozi ka kugamba kasozi kalifu kali kamaanyi nnyo, kasozi kamaanyi nnyo ke tuliko mu nsi ey'omwoyo olugendo lwaffe tulimu. Kaseera kakwetegereza nnyo buli kigere ky'otwala mu nsi ey'omwoyo, kakwetegereza kuba omulabe alese ebyefaananyiriza bingi. Kano ke kaseera k'okutambulira nnyo mu mwoyo, okusaba mu mutima kukulu nnyo.
okusaba mutima kukulu nnyo kweko okutambula ngodda maaso maaso ga Katonda kwekutambula ngodda maaso mu mwoyo okusaba mutima okusaba mukama atujembe atayagala atekemu omwoyo gwe okwagala kwe n'obulamu bwe ng'okisaba mu biseera bye eby'eddembe kyekigenda okukwongeza okulaga okubikkulirwa okwongera okulaga ebyo ebikusike okwongera okubeera nga bitono nnyo ebikwekeddwa mu maaso go paka onatuuka ekiseera mukama waate wanakulinyisa eddaala nooba ate nga tewali kikwekeddwa mukama ayagala nnyo ekikula kye kibeere munda muffe ekikula kya Yesu Kristo kibeere munda muffe tube nga tewali kikwekeddwa mu maaso gaffe naye entegeka ya mulabe okulaba ng'ateekawo ebitulemesa mukama bakuume mubeere bulungi tutambulire mu butuukirivu n'okwenenya mukama bakuume